omuntu nga omwagala ne bw'omusaba obusabi ekintu kiba kiragiro gy'ali. Wano Agira Live kye mutusaba kifuuka kiragiro gye tuli. Tukomerezaawo Major Thomas Kiyengo Part 2 olw'okusaba kw'abangi. Nga ku luno tugenda kutunuulira emirimu egy'enjawulo gy'akola ng'oggyeeko egy'obujaasi, egy'amagye. Tugenda kulaba mirimu ki emirala gy'akola. Mulunzi, mulimi n'ebirala ebigwa mu kkowe ebyo. Lindira ku Agira Live tovaako. Anti Agira Live, eddoboozi ly'eggomba. Je suis là. Ezokumacha. Kati okuva ku saawa 3 okutuusa kati saawa zizino ziri 9:10. Okyaliwo mu nnimiro. Nkyaliwo era sinnaba. Oyinza okubeera kubanga nva wano esaawa emu. Saawa emu yakawungeezi. Saawa emu. Ate n'otuukira mu nte kuziggyayo. Waliwo abakozi abazikolako bo baziggyayo. Bazitwala ne ziriya ku saawa 8 ne zikola ki ne zikomawo. Ne baziwa amazzi kale ku 11 ne bazikomyawo waka okuzikama kakati yaabwe akawungeezi nze mba ebyente tebikyankwatako nnyo. Naye njagadde nnyo bwe tutuuse wano njagadde nnyo engeri gy'olimiramu ebitooke bino. Sebo. Lwaki akantu kano kaaki baana kuzannyiramu kubanga ndaba omukutu guno ebbali. Baana bazannyiramu bazannyizi nga beetooloola nti wagume. Kwegamba enkola eno ngezaako okulwanyisa ebiwuka. Ebiwuka obirwanyisa? Ebisubi bino bireme kutuuka ku bikolo kuli. Banga ebisubi ebisanja bino n'ebisubi biri by'ensomba kasa bituuka ku bikolo biri. Obuwuka buno bukayo buba bufunidde ekyaki ekyokulya. Ne bwe bukola ki ne bwe buwummulira tebuviirawo ddala. Kakati ekitooke ekyandimaze emyaka etaano kimala omwaka gumu ogwokulaba nga olusuku lukoze ki lukutuse. Kakati akantu kano engeri gyendi mulunzi kati obusa mbujeeri nga bumaze okuwola nenzija mbukola ki nembuyiwe n'okwetolooza mukasalosalo kati nenteme ettaka lino mpolampola nembikka. Bw'omala okubuteekamu obusa n'obikka nembikka mpolampola. Ndaba ebitooke bino byeyawudde kino wakisimba kyokka ne kino kyokka oba byonna byava ku maama waabyo yaliyo maama waabyo yali wano wakati wano wano wakati kati n'azaala yenendu n'azaala n'enendu. Kati buli kitooke nkirekera endu emu naye kati zino olusuku nkyalwongerayo kati banaabe bana tebenzija okukola ki okusigulako ate ngende ensimba eri njagala olusuku no yiikanga 5 ye tageti yange. Abatulaba ku Agira Live tuli ne Major Thomas Kiyengo wano ekimwanyi
eranga watukide tukide mu lusuku anga bomanyi enkola ye enkola ya kisomesa asomesa akade atukide kutusomesa ku nkola eyokulwa abanga atutwabiriramu olusuku obulungi so tuchagena maso ne Meja Thomas Chiengo nga tuli wano ekimwanyi Meja yes sir olusuku no lutudde kuyika meka olusuku no lutudde kuyika nya yikanya yikanya kati rumazewo bangashi kakati rwaka bitoke bipya Kugamba nti kino byazaliwa bizaliwa kisegeza luluddewo ngenze mbisimba mu mitendera kakati lulula ba wakati wano lunasokerako okay lukati luwezezo mwaka gumu ne kitundu lunasokerako kakati era olu yempologoma kugamba wano wakati naluno ekitundu kino kya mpologoma kakati eri waggulu eri gye musookedde yeri ki ebyaffe bino nansangwa na kitembe muli nabusa kakati nawa ne mangeri eri ebyaffe kati bino mpologoma bino era kyovula abantu buli kimu kiriko kiriko enkondo binafu kibiyaga bikola ki abiyisa bubi kakati kiva ku kino oberanga munonda mu bitoke byokka bosimba mu ekirime ekirala bitta ebitoke era bye bitoke binakuba byokka nga temulina mu kirala sira mu ko ku nkondo za mwogo sira mu bintu birala engeri gye ndi musajja mujasi training ye nagikola Tanzania kugamba mu Arusha region mu Chagaland okumpi ne Kilimanjaro enimeno gye najijja Bwe balima bati kwegamba mu lusuku temubamu kikola ki kintu kirala kyonna okujjako kuteekamu ebibala byolyako byolyako ebibala ebitontono byokola ki byolyako kati bw'oteeka emmwanyi olwo yali training cadet training lukwimulwenda kina nsanvu mwenda okutuuka lukwimulwenda kinaana mulimu training ya Arusha ne kati twafuna omukisa okulambula ko ebitundu ebikoze eki ebirinanye gonde mu nduli twa training iranga Chagaland nga inima yabwe tebatabula birime kakati nenda bange enkola eyo ekola ki nnungi ebitoko bikola ki biwangala kakati ati waliwere bira byendaba abatulaba ku Agda Live tuchaine Meja Thomas Chiengo nga tusinzidde wano Kimwanyi atugambye nimeno yajija Arusha Tanzania yalinga ali mu training ya maje mukimanyi bulungi nti musirikale mujasi era kiva tugamba nti Meja Thomas Chiengo atubadde tubuza Meja yes sir bwachi na bamwe ebisagazi bino bina muli muki mu lusuku ngaluno ebisagazi bino ente zange kuzilia era enkola yo najijeri ntino ogenda n'osima muki emifulejje kali ku mifulejje kuli kwosimba ki ebisagazi notangira ettaka libeera solo illusion notangira ki ettaka liririmu okuluguka kwegamba obugimu bwonna obwobusa buno bwenteekamu n'ebisubi byenteekamu bwonna busogala muki mu nnimiro enkuba ne bwetonnya tesobola kukulugusa ki ttaka lino kale ente ziba zirya nange ndya ekitooke nga kyeyagala Meja tukitegedde yes, sir. Twagala okwebaza atambula naffe ku Agda Live mu programu webuzibide extra nga bamutegeeza tuline Meja Thomas Chiengo wano ekimwanyi mu kintu ekisooka tutuukidde ku nnimiro ne tulaba engeri gy'alimamu ebitooke mu nnima ey'omulembe twagala okuwummulamu ate tugende mu kitundu ekiddako we tugenda okulaga emirimu emirala gy'akola nga tufulumye olusuku mwebale nnyo mwebale ddala tova ku Agda Live.
Olina banno ba veterans bosikiriza okubayingiza mu kintu kino. Kintu kino. Bala tuwa boli musajja mukozi. Ekisooka. Nze komanda ba veterans bonna mu Gomba district. Kakati nali nze sinza kutandika ku project zange. Bono embale kaki? Embaleke mabega. Kati nabo nembaterawo project tugatta fenna. Bafete na zaabu wa Mugomba district. Mui na yu project inge bagata mna. Fene tu gata. Ilabili wa kusatu. Fene tuwe kunganya na tugenda ku project yeyo. Project yeyo ya kurunda vya nyanja. Project yeyo yudawa. Tuvirundi la Chegonza, sabu county, mchalo, chwa itakalo. Enonga boita Chegonza kugombola. Kugombola. Nukwata ukudiao. Soa kanisa na. Aha. Kati yao kuva o kilometer yeye muyoka. Okay. Watuka iramba saba Wednesdays mujye mutulambule. Okay. Mulaba veterans zo mungu kula ki? Bwe bakola. Bakola. Ekyo nno kirungi. Baba bade ndoza. Nti obagwe wefa konga. Kali yako. Bako muhanda wawe. Sinza kubaleka mabega. Okay. Era nejo mchungu kije mulaba ne miyembe. Beba. Nile miyembe ne mchungwa. Na yo section eri yoka kwegamba bano bowulira ba nuts ekulirwa mukama waffe General Salim Sale kakati yakola ki yatuwa ebigundi bino emichungwa n'emiyembe kati bobera n'ebintu bino nga bya nadizi bobera n'okutya nti bajja gamba atebe bituuka ate mwe mubyegabiramu kino baba kuwagwe kola ki kweyimizaawo ng'omusirikale yakola ki yawummula oleme kwegomba banno n'abantu bosanga mu kitundu kwekusimba bino emiyembe ejata jakula dawa mwatandika okulya situnaba kutandika situnaba kutandika emichungwa jyo twatandika. Okay. Kati atenze n'enkolawo initiative yange nimirelo yona nenjetoluza ovakedo ovakedo era omulaba omulaba kyaddala eri kalinga jja kunyambako gye bujja engeri muzeyi Museveni yatukolera president Museveni yatukolera luno obakolasi kakati olu tulukolerera nabo tukolerera n'obukadde nti nno amaanyi begana bagaweddemu gye bujja nga todaagana nnyo okwata ensawo y'emicungwa n'otwala ku luguudo wali n'olenga amatooke guno ovakedo hold it okulima kuno kyembuuza kukuyambye okubeera nga okuuma obulamu n'oba n'embavu oba kubanga mubagamba okulima kukutula naye nkola gy'okolamu kiringa ate gwe kiraga nti okutuse okulima kuno kukuyambye kunyweza mbavu mu bulamu obwo oba kituufu kukutula okulima kuno kunyambye kunyweza fitness kubanga binalinga mumagye naddukanga kilomitazi 10 olunaku
Bulunaku ukikipinga omubiringa guli fit. Nega lobo kati amanyi sisi cha asubira kule exercise. Hari kati ele nkumbi. Ate enyongero okulanti omubiri gwange gubera gusigalanga na guli physical fit. Okay. Era tegungo simulira kosebwa konna. Era si sagala nkugambe nti ki njoba ne kubagiza tulire mirembe azinga kugamba nti no tudde mu majje osobola okudda yo kutala kubita wali wenyini ku fronti ebe egwanga la feri banga lirumbiddwa mu omulabe webweru akade ko nawo mbanzirayo mbanzirayo okay kubanga era bitwali oyinza kudda nga bamaze kuita aha Ah, ndiri mane familia yangi omukyala ni yeye simukiriza kubera yumba kufuka sawa zino yavo yali ma sawa nyana abanga daya dada awakate kekebi awaka nabana bano nabo mbera nabo okay mbera nabo temuli mu mukozi no ukujja ko nze ni mukyala wange nachi nabana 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 kamba lwembanga mvuta lambwensi barabenti bolo kukola byo bantu aha kubitwa la mas kusize ate aha babikuse ati ati wa kucha mi bande mali ese tuwa mulidan aha kana makanze na gasikira wano wizalibwa wano go wasikira wano abakadde bange ati projects zino zibawo nazo zina mu mukono projects zino zino mba byente mbiraba aha kali zino project yenye tandikibwa ku kitafu umugenzani Laurencio Kamya Laurencio Kamya ye kitange yali yatandika project zino ila ne takali no yali sugulira okay kugamba yeye yali ongera ku kuligazia ne yenga jaji afite Thomas Terute yakola ki yaligula katira nyezo kuuza mawe kibuzo ti to mulito gutobera abo no gamba ti obanda bikanganze wa baba nange bonna ti kubanga wano baberanga ruwa mukadde wamwe no banga ujjawo ne wegazanya bote tobera mwawo no gamba ti obanda bikange ya wamba banange ala saba wamba bange taka lino ikazi ya satu munya iza feze iza family niko gani ku atende kwegatta ku family eri yolengere mitale eri nekwegatta ku ikanga chikumeza chi tuli ttaka lya kabaka gatuli wero busuru kutamba wamu nizibiranga yika kizane banaba la je bali je bali bona twabagabanye na twegabanya kati buli omu alina wakola chi wakolera na wakolera alina wakolera era n'abaana nabo tubawa chansi nabo abazukulu ba Kamya nabo bafuna bakola ki bafuna entandikwa bakolera ne baloka basinza bagenda bakola ate ebyabo obulamu buno buli mu majje obugera buli bwali ng'okyali mu majje mbwagadde nnyo obulamu buno kubanga okuvudda nedda hobe yange yali bugunzi yegombanga nyo kitange banga sendo yone zatuweriranga yazijanga mu bulunzi na buli kale nga nange erabe batu bambuuzanga nti no mu klasse zo batu buuzanga ndigono obutaki yatanga zekati nze ndibeera fama ndibeera fama kale kibira nti kabuno gwendi gwenyumiridde gunyumidde kubanga kintu kyenne kyava ku ki noyingira amagye amagye wagayingira kubanga ogambye kumako wayagala nga nyo kuwomulira naye ate tulabanga ate wawunzika oli mu magye kyava ku ki nowunzika nga ogenze mu magye lukumulera oba twalira ku kyagala mu lukumulenda nsanvu mu mwenda
Idi Amin be yalumba Tanzania. Kakati lutalu mumali bana bato. Ye lutalu ligelu. Nza kwa twaite tunazali. Aba mama ade unaona kuzaliwa. Nze bisere byo nali 1971. Nali maliliza P7. Kakati lutalu lwa Tanzania. Ulaba kombozo kujyo kujya ko Idi Amin. Kakati Idi Amin. Saba saba. Ah, saba saba guulira. Kakati inakuza mwezi kumi na lumu epo kumi ulenda nsambu mwenda amini lule kumi na lumu epo epo kumi ulenda nsambu mwenda mwenda Idi Amin lubamu jako ama jaga adu mduanga Nyerere president wa Tanzania. Julius Nyerere wa Tanzania kakati ya janga komanda wa majago gona yali Professor Yusuf Lule Chironde Chironde kakati mwema loku kwata Kampala kalinada kumpeo radio Uganda bisele nga kuo genda yu nga fetuli waka olumaze senior 6 kalti academy Makerere ndichi ndi waka wano waka gamu kadu wa angewa yena omso binja mtoto wali walu headmaster wali wita Mr. Chibidi gali akoze echi ansabye ngende musomeseza yuko okubala bango okubala yali subject yange nungi nnyo nga njagala nnyo kakati chichironde Yusuf Lule bamalo kujja ko Idi Amin naga nti abana abaganda bakula ki abasoma mujye muyingire muki maje kati awe mfunira utata wange ngambi nti kakati genda mu defense kugamba kare jiyo nei ya jikolachi ya jimpa chitango ilo wensi yaka mgenzi president nga Yusuf Chironde haa Yusuf unyingirira atete ya bandala atete ya bandala ko kudako vina Isa kari vina Isa agendo kudako ngulupuli jindi cadet course inakugambi jina igira chini jina igira ukulimia ulusuku matuli kukadet course nabano buuli laba jenero Katumba Wamala Katumba Wamala ono minister Bientambula minister Bientambula uyu obi wange majibu tuwasoma hebi tuwasoma kadet Tanzania 1970 ogambi ulokuliko bote olu bina Isa ya kolaji ya liko bina Isa ya liko aina Isa ya kolaji tiyabanda alako tiyabanda alako iloko elave tuwali tufuruma passing out elave bina Isa ya kolaji yajja kutu passing out kakati yao nekutu kolaji eno mune kulaba abade wa inzo kuroweza nchi amajiwa gai ingila kumurembe guwao naga hingira kumulembe kwa Yusuf Lule Yusuf Lule kwanga ebisere ebyo yali president Museveni wali kukati yali vice wa Yusuf Lule nga vice president nga vice we mu kibina kiri ekyalwanyisani ekyalwanyisa Idi Amin babega sene Nyerere yali mu myuka we kati eno farm kati ente bezivedi saa munana wano wezikola kiwezi umulira kakati wali wezibera amazzi eno farm erikonga obugazi bwenkana ki anti nakugambye nti awamu ziyasatu munya kakati atakala okuvaawo mitala wolengera Nogea ni ahazi wira chikumi za kabaka Ente zizo nzirengi la zidja Ente zizo Kakati ziko mau Zijizi kulechizi nywa mazi zi Ente zizo ziku tegera Nyo Zini tegera Ente zizo nzungu Across Nanda maleto Zigwa o makati maleto Maleto Unaweza kente ngami Ente zizi ringa makumi abili ila ndo zaulune ze mula biyeke na za ulamu kati tulengira ye manga abana wana wali yebi tibibi ugiru wama abana ba chalo awali wolu mba kiliza ni vajia vajira wena linga chali majina sima awula wa sakati de nasima odamu
Awaluo damu. Awaluo damu. Kati damu ya mazi gavamu na gajia muruzi. Kati gavamu muruzi. Nega gina mbwato ntemwezi kula chini. Mwezi nywera. Mwezi nywera. Si ya bulabe eri abana vechitundu nti. Si ya bulabe. Ila kucheba utele tangabuzi kwa nina. Yeto uludua katimba na jina. Na, yeto uludua katimba. Katimba. Si ya bulabe. Si ya bulabe. Okay. Eh. Chintu. Uchikuwa siza maa. Uchikuwa siza maa. Abatulaba at the live. Tutunulida obulamu bwa Major Thomas Tiengo. Olwaleo tuli Kimwanyi, Mugomba la Empenja, Musaza lye Gomba, era mu district ye Gomba. Tutunulide byakola ebyenjawulo, tutusasokedde mu nnimiro, ne tulaba ebirime byalima ebyenjawulo. Tuvudde ne tujja tulaba ku faamu, tutunulida obwaguuga bwa faamu, ate ne tulaba n'endabi yajabiramu ente, nga nayo nnungi nnyo okusinza ku ntebe zirabika, zebikanga nnungi. Ku faamu kuno tulabyeko ne ddaamu eyasima. Yalinga akyali mu magye ate yagiteekako n'obukuumi nti tesobola kuleeta buzibu bwonna eri abaana b'ekitundu. Tusanzeyo abaana b'ekitundu nga beeyagala bulungi nnyo, baleeta amagaali ne bagoolezaawo, kitegeeza enkolagana ye era n'abaana b'ekitundu era n'abataka b'ekitundu nayo nnungi nnyo. Tukusaba tutambule ffenna nga tugenda mu kitundu ekiddako nga tunuulira emirimu emirala gy'akola. Nze Ssenkubuge Rogers Tebiteno omuzadde tazaawa, njala okwebaza ennyo abali ku kamera okuva gye twatandise, mukulu Kole Patrick ate ne Emma. Producer ngo mukuru kaziwe Philip Kwali. Pozi no wentambula tambuza sagala kumwerabira omukuru William Mackinon. Webale nyo, webalire ddala. Tova ku Agda Live. The live project sezenja ulo ezikolebwa omwami omusirikale omujasi Major Thomas Tiengo tuzirabi. Era waliwo ne project yene ya pigale. Agambye yena abaana n'abazukulu n'abayigiriza okukola. Wabula kye mbadde sikubuuzizza Major, abaana bano n'abazukulu bakola kubanga obakambuwalira obakati kyafuuka kitundu ku bulamu bwabwe. Kyafuuka kitundu ku bulamu bwabwe. Kubanga era n'ente ziri z'olabye. Omwana namuwaamu ente. Akali project y'olaba ya mwana mutabani wange ya Ssebasajja Baka ya kamala senior ey'omukaaga ebya COVID-19 ebiriwo agamba sijja kutuula butuuzi n'atandika okulunda ennimiro zino kubanga batulaze ennimiro ezimu ettundutundu eddene batugamba awo bazzukulu baana be bakolerawo ng'ate mwana abeera omu. Batulaze omusiri gw'ennyaanya oguli ku yiika ezikunukiza mu ssatu naye nga muzzukulu. Ne batulaga kasooli kati ne pigale yino nayo tugirabye nga mwana eyono ono mutabani wa Major Thomas Tiengo batugambye nti bwe baabeera mu COVID-19 naga sijja kutuulira awo yakamala senior 6 n'agamba kantandike project eno webalokola. Tako mungo na emu na embera ya sanitize ngeje na jizeseri enguru. Sijia kuata muna enga chimanyenti tukwebazi zanyo. Agda live ya galo kusi mokubero mukozi noko patata. Waliwe chibichuwa tomanyi mbula mungo ntio chisuwa. Nebo maro chita andiko uya nga chifuse chundu kubula mungo. Nze ndagire nina. Nze Ssenkubuge Rogers Tebite mwamuzade tazawa. Amanya Cole Patrick. Nze Kazibwe Philip. Daddy Conrad Kabeja. Yes, what George William? Zena Chigo's Gift Daphne. Chums Emmanuel, Director Insight Media. Ze Alan Semakula, CEO of Alan Soft Media. Bila kwa Agda Live. Chiemba sama chile chimu chimu. Basaba mjefu. Agda Live. Subscribe. Subscribe. Subscribing. Subscribe. Subscribing. Subscribing. To YouTube channel Agda Live. Like inga, share inga. Mlike inga, mshare inga. YouTube channel ya fe. Agda Live. Yuna yuna jemuli. Uwele nga muli waka vinyo. Agda Live. The Fasonan TV. Edobozi ye Gomba. Mbatu mide mwena mwena.